Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwaleero njagadde tutunuulire ensaano eyo. Ensaano eyo evudde mu ddagala ery'enjawulo. Kansooke ndibabuulire bikolo bye bino. Evudde mu kayaayaana, akafugankande wamu n'akabbamutima wamu n'akawulira. Eddagala eryo lyammwe mmwe abakyala, osobola oddikola bulungi bw'otyo nga bw'ogiraba ensaano eyo n'obeera ng'ogiteerako omwami wo mu mmere oba kyankya oba kyamisana, osobola ogiteeka mu nva ezo z'obeera ofumbye okuggyako ebyennyanja ne mukene toteekamu, naye singa ofumba ennyama n'ofumba ebinyeebwa, bijanjaalo, osobola okumamirirako mu mmere eyo oba mu nva ezo ensaano eyo n'owa omwami wo, kwegamba n'ayongera okubeera ng'agenda kukwagala, ajja kukuyaayaanira, ajja kukufiirako, kwegamba omutima gwe gujja kubeera buli kaseera gulowooza ku ggwe, agenda kubeera ng'akuwulira ky'omugamba ng'akiwulira ng'akitwala nga nsonga nkulu gy'obeera omugambye. Ke kawulira kano kalungi nnyo, kayamba omusajja oyo okubeera ng'akuwulira ekyo ky'obeera omugambye. Ekirala abeere ng'akuyaayaanira. Akafugankande obeere ng'omwefuga ng'akafugankande bwe keefuga ensiko. Eddagala eryo nga bwe ndikugambye osobola odikolamu bulungi nnyo ensaano nga bw'ogiraba. Ensaano eyo bw'oba oyagala okulaba ensaano entuufu n'etali ntuufu ogiraba otya? Olaba ensaano eyo bw'etyo bw'erina okubeera, bw'erina okufaanagana. Ebiseera ebisinga eddagala bw'olyanika mu kasana ne likalira mu kasana, ensaano tejja kufaanagana bw'etyo. So bw'ogitereka mu nnyumba n'ekalira mu nnyumba oba mu kisiikirize, ejja kusigala ng'efaanagana bw'etyo. Ekirala egenda kusigaza omugaso gwe twetaaga. N'olwekyo eddagala mulyanike mu kisiikirize oba mu nnyumba lisobole okusigaza omugaso, bw'olisekula lisigale nga lifaanagana bwe lityo nga bw'oliraba. Ensaano eno njagadde mbalage mmwe abakyala, mmwe abaana abawala ng'obadde oyagala kukateerako omwami wo mu caayi. Bw'oba osazeewo ogiteeka ku caayi, fuba okulaba ng'oteekamu butono nnyo nnyo, kye bayita obutono oba mukitegeera. Teekamu butono nnyo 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 olw'ensonga bw'onaateekamu ensaano omwami oyo omusajja wo ajja giwulira. Teekamu butono nnyo mu kikopo ekyo ky'ogenda okuteekamu caayi w'omwami wo. Ekirala bw'ogiteekamu gy'oba osoosa mu kikopo, teekamu ssukaali, teekamu caayi, tabula tabula. Bw'omala funa akasengejja, caayi oyo omusengejje emirundi ebiri, n'oluvannyuma beera ng'owa omwami wo. Ekirala akasengejja kabeere kayonjo. Akasengejja akasengejja amata tekyandibadde kirungi kasengejjesa caayi mukalu. Caayi oyo asigalako olusavusavu. Omwami wo aba yeeronda nnyo, mulimu abasajja abeeronda. Kikulu nnyo n'ekyo mukitunuulire, akasengejja kabeere nga tekaliimu lusavusavu lw'amata. Kati wano njagadde mbalage, wano ntaddemu lingi ate ng'otuzzi tutono tuli mu giraasi, njagala kuwulira kkaawa kwalyo, si kwa maanyi. Kati eddagala lino oba ogenda ddimamirira mu mmere tekirina buzibu, naye mamirira ku mmere y'omwami ono gy'otadde ku ssowaani. Okitegeera, tugeze oba ofumbyeyo eminwe oba katogo ka muwogo oba ka binyeebwa oba kaaki, mamirira ku ssowaani y'omwami wo. Bwe biba binyeebwa, mamirira, tabula n'ejjiiko. Era ebinyeebwa ebyo kyandibadde kikulu oba obifumba, teekamu kalweyiko. Bw'omanya nti nfumbye enva, omwami wange ngenda mmuteeramu ku ddagala lino, enva ezo bw'oba ozifumba teekamu lweyiko oteekemu ne gwe bayita piraawo masala bwe batunda mu maduuka obwa pawuda kaba ndowooza nga ka bibiri bibiri, Asmat yeekakola. Teekamu ka piraawo masala ako mu nva ezo oba binyeebwa oba bijanjaalo gwe teekamu. Bijja kubuza eddagala lino omwami tasobola bitegeera mu nva oba mu mmere. Okitegedde? N'olwekyo mugezeeko okukola ekyo ekitajja balabisa, ekyo mbabuulira. Kyekyo, mukwese ku ddagala eryo, abaami abatera obbasumbuwa mujja kubeera nga mubakkakkanya bulungi nnyo, omwami ajja kukuwulira. Mmwe abalina abasajja abatabawulira ng'omugamba kino, kwegamba omusajja ng'alina emputtu, osobola okukozesa ku ddagala lino lijja kuba likuyambako bulungi nnyo. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.